Osibyo chana tego munange omulungi achakomede ku channel yaffe eno eya Fatuma Sulaiman kwabaza munange jonna josazewo notusaka engalo olunaku olwaleero ate munaye n'okuyitira ddala mwaka gwonna nkwabaza nnyo nnyini ddala. Olunaku olwaleero story eno yesembyeyo mu mwaka guno olunaku lwakutaano olunaku olusembayo mu mwaka gwa 2021 tugenda kwogera ku mukyala Kulthum. Omukyala ono yali mukyala wa Shahnum Muzata nga tannaba kufa. Tugenda kwogera ku biki ebigenze maaso mu bulamu bwe byewuunyisa ku supidi eya yidiyiri. Tugenda vayo twogere ku mwami Ismail Alexis naye tugenda mwogerako ali maziga meerere ebyamutuuseko tabirojja. Tugenda kwogera mukyala Full Figure omukyala ono munnaye omwaka ogujja agenda gumalako nga muzadde nabyo tugenda bikuwa mu maaso awo. Tugendagenda mu maaso twogere ku babujingo ebiri ku saidi yaabwe nabyo byennyamiza. Munange gwe omulungi nga tutandikiddewo okugendako ku saidi y'omukyala Dr. Kulthum Muzata. Erinnya lya Muzata alabika agenda lyejjako anti munnange agakatuka ku desiki yaffe nga gali confirmed omukyala ono yategese okukyala okwekyama nagenda maaso n'okwanjula omusajja w'omupya amanyikiddwa nga Akram. Okwanjulwako Akram kwalese abantu bangi ng'emitima gimenyese nga bakolima nga bakaaba amaziga nga bagamba Kulthum tewandikoze kino. Abamu ku abo kwe kuli omwami Jaja Ichuli Ismail Alexis ona amaziga gakaba gakomba agambye kale omutima gwange gumenyese teyandibadde gwe Kulthum nga mbaddewo mu bintu bingi okuva Seka bwe yafa mbadde ngawo ku ludda lwo. Lwaki ondekawo n'ogenda ne mukuba kyeyo? Lwaki ondekawo n'ogenda n'omusajja omufere? Lwaki ondekawo n'ogenda n'omusajja atalina mulimu, omusajja atategerekeka, omusajja alina n'omukyala ebweru? Bannange Ismail kyatayogedde nga tekyogerekeka wabula ekiri confirmed kiri nti omukyala ono yavuddeyo n'agamba weyayogeddeko n'omu ku bantu baffe yagambye nti nedda nze nasazewo nfuna omuntu afaanana Haji, omuntu anampa emirembe, eddiini etukkiriza emyezi ena netugamba nti namwandu waakumala emyezi ena gyokka agende maaso n'obulamu bwe wabeera afunyeyo omuntu omulala gw'ayagala. Nze natwala na mwaka mulamba ng'ekiwundu kikyali kibisi ekyokubeera nga Haji yanfaako n'ebino eno bye muliwulira si byakati. Nze nasazewo n'omutima gwange neŋŋamba nti ngende n'omusajja oyo omwami muna amanyikiddwa nga Akram mukuba kyeyo, musajja akola ebweru. Era bannaye agakatuka ku desiki yaffe gali nti omwami ono alinayo n'omukyala era nga n'omukyala gy'ali awandamulira agamba gw'osaaga nze naawe tewali gye agenda tuteŋŋanyisa wabula ye omukyala Kulthum bino binna tabitidde anti n'okukyala emikolo gyonna gy'owedde dda era nga kati soon tugenda kubeera tulukutuusako ng'omukyala ono takyali Muzata ng'omukyala ono yeeyongeddeko erinnya ly'omwami Akram anti omukwano gwo gubasaza mu kabunga naye neetwogerera munnaye bali ku honeymoon. Omukyala ono yasinzidde okubeera nga tuwa information egamba nti she is content kyekiwadde kibulawo mu bulamu bwe okuva Seka bwe yafa era nga mumativu nnyo na buli kimu kyalina ye ne bbaawe. Mukyala Kulthum ebigenda mu maaso mu bulamu bwe byebyo ate naye tugenda kuvaayo misinde tugende ku saidi y'ababujingo. Munnaye okuseera kano wennyini we twogera ebintu bigenze mu maaso n'okufuukuka. Omukulu Bujingo yeeganye n'agamba yinza Bujingo Pastors nakyalako abasuza nedda nze sigendangayo kukyala nali ngenzeyo just for a friend reunion. Netugamba bannange ebintu ebyaliko Susan nzikukyala ate yali friendly whatever. Lwaki omukusumbagiza maaso n'okutokola ki n'okutubuzaabuza munnaye olw'abantu abamu enyimbyemu bapasita b'enjawulo bavuddeyo ne bavumirira ekyo kyennyini mwami Bujingo kye yali akoze era nga munnaye ne pasita Malema Biriize yavayo n'amutwala mu kkooti era nga munnaye pasita aleebukana na musango ogw'okubeera nga teyawasa omukazi ow'okubiri ng'omukyala gwe yasooka okuwasa waali nga tebannaba divorcinga. Bino byaleetedde pasita awamu n'abantu be yayita ku mukolo gwe okutandika okwegaana ebyo ebyaliwo anti n'omu ku bapasita abagendayo ye yagambye munnaye n'okubeera nga yayambala ebyali bifaanagana n'omugole omusajja. Munnaye yali bamugambye nti n'omukolo gwalina dressing code naye nga just yali agenzeyo kusaba busabi era gye n'atutegeeza nti nze munnaye nali ngenze kusaba ogwo tegwali mukolo gwa kukyala yadde none munnaye ebintu temubikwata bubi awo just ya reunion abantu kukwatagana ab'emikwano okuwerekerako omukwano gwammwe just ne mugenda ne musaba nga bapasita bwe banaasaba. Munnaye ebintu ebyavudde ku mukolo guno omukolo gwazadde ebintu ebizibu era nga guno omukolo yadde gwogumu ku mikolo egyasinze okukolebwa mu 2021 munnaye gulese ebintu bingi nga si
birungi kusaidia bano abafumbirwa wabula pastor katulabe engeri gyagenda okukwasaganyamu omusango guno era nga kigenda kukomawo ekyokubeera nga yeegana nti naate gwali mukolo kooti egenda lamula mu bbanga eritali yawala era nabyo ffe ffennyini tujja genda mu maaso tubikutuuseko munnange gwe omulungi eyo nga tuvuddeyo ne tugenda ewa presidential advisor full figure omukyalo ono maama Museveni ekyakatuuka ku desiki yaffe ne kikonfamingibwa nga tukyalinamu kubuuza nti ani ddala taata w'omwana ono omukyalo ono gwe yazaala abantu baluyisa dda nti muntu munene ali mu gavumenti naye wabula kati ku budde buno njagala ngenda olwo ddukuwa ate munaye nga nina ekintu ekituufu obutakuwa kintu kyanjwanjwa kuba munaye kyo kye twakakonfaminga ekiriko n'obujulizi kiri nti omukyalo ono ali lubuto lukulu era nga essaawa yonna yonna omwana Museveni yakajja kuze omwaka gumu emabegako mu mwezi guno gwennyini gwe tulimu munnanga omukyalo ono agenda muzzaako era ng'obufaananyi bwayisiŋŋanye dda ng'omukyalo ono alina omwami yabadde awuliriza ku lubuto wabula ng'omukyalo ono ye nga ye tannaba kubeera ng'avayo n'agamba nti munnaye tata w'omwana ono y'ono wabula ffe nga ffe tujja ddukutuusako kubanga kyo kiri confirmed beyond doubt nti omukyalo ono essaawa yonna agenda mu maaso n'okubeera ng'ate aza ku mwana Museveni naye nga ffe omukyala full figure tumwagaliza birungi byerera era bw'abeera nga wakuza ku Museveni katusuubire nti ye munnaye ku luno bagenda mutuuma erinnya ate erinaabeerako nga liri lye baasooka okuwa omuto Museveni nkwebaza munnaye okubeera nga ate munnaye otambudde naffe omwaka mulamba nga gwe munnaye channel eno ebintu byekola obi appreciatinga notafaayo notambuzanga link no sharinga no likinga no subscribinga no subscribinga naye nga tuyita mbikujjuko bino nkusaba weekuume kubanga kyakwetaaga ate n'omwaka ogujja obeere nga ate munnaye okyali naffe weebale kubeerawo weebalire ddala bye bye happy new year.